Amanya Mr. Ashrafu, jolawe emotoka yakafuna accident okuva wano ku kigoogwa kusaidiza ebbombo naye nga eremereddwa omugoba waayo okuva eri waggulu ekyamazima nange badde etwaliramu. Lwaki naawe tulinda bulinzi poliisi naye nga bwe tulinda poliisi abantu bakyali mu kutwala butwazi mafuta. Bannayuganda wetiridde tebatya danger. Jukira mafuta naye omuliro ogwo nawe gunyokera. Abantu abatwala baba bafiirawo bufiizi. Ekirungi kyetufunyewo nti tetufunyewo afunye accident teriwaago kitomedde. Babadde abantu bajeesega bwesezi mashallah tusaba Allah yeebalire ddala okubanga tebafunye buzibu. Kakati nga wuulira mu vidiyo eyo omusajja ono yeebaza okubanga tewali muntu yenna afunye buzibu so far. Well, ebintu tables are turning around. Emotoka ejolaba yayabise. In fact, yayabise oda omuliro gwavudde eri emabega ne gujja ne gulumba emotoka. Kitegeeza oyagwiddaawo obaddewo obudaladala oba ebintu webafumbirafumbira sigirisigiri n'ebintu webityo byomanyi. So omuliro gwavudde eno mabega ne gulumba amafuta, waliwo eyakoze ensobi. Bannayuganda mulina okukijjukira nti ekikwagana amafuta eno si ye incident esoose mu nsi yonna za incident tubadenga tuziraba. Emotoka y'amafuta weegwa bw'oba mugezi beera ddala wala nnyo nayo, kubanga eitha gayinza obutakwata muliro ne gabaluka buba lusinga bbomu. Kubaawo w'olaba we gali essaawa lwe gabaluka nona akutte essimu waluwaali tasukka. Okitegera bw'oba encounting something like this, be away, very far away from something like this. Kuwa mafuta agali flammable omuganda egakwata omu oyinza okwesanga ekyavideko emotoka eyo okubaluka gwabadde musana. Nga bwetugenda maaso emotoka eyo yabaluse mu vidiyo era mugera giraba nga yabaluse era abantu bonna bemulaba abaliawo tewali yadde n'ogwe yawonyewaawo. Katugende maaso tolaba ekyo Chola becho mafuta tengo kalilanye petro city. Chola bila konda la ndoza chiyabe bale na kachoge lako katini. Bale na kachoge lakati. Ama sende la zita. Waya zita niso kutuka. Ngawe mchila wabwe mutyo. Aba ide. Ngamade na kachogera oba ide. Echama zima ba ide nga na kachogera kati. Right now. Ba ide bonna abadde bayola amafuta. Abadde bayola amafuta ba ide. Choka chukulaga polisi tena bakutuuka. Bannayuganda simanyi buzibu ki bwe muyina naye. Tukimanyi ffenna embeera mbi naye kino kibeere eky'okuyiga. First of all, ndagala emyoyo gy'abagenzi omungu agiwumuze kisa. Naye bannayuganda mulina okukitegeera nti ebintu ebimu tulina obbiriganywa kubadde embeera tebeera nnungi. Ffenna tukimanyi akafuta ka bbeeyi era nga oba onyusewaawo n'ebidomola byo nga bibiri osobola otundira ddala ssente embitirivu naye obulamu bwo obutaddewa. First of all, fina tukimanyi nti ebimotoka by'amafuta tetuulyanga kimotoka ky'amafuta kitagudde nekitayo ky'abantu baba bazungu lukiraba nga kigudde badduka buddusi. Emotoka ezo zibadde nga zigwa overtime. Oba emotoka eyagwa wasit side zenansa nabanamuona emotoka yagwa y'amafuta eyo nzijuke nani kyali mwana muto. Emotoka yagwa neyokyabantu yayokya kumpi ekibuga kiramba. Emotoka neetuka n'okwokya abantu abaali ku mazzi abaali basena amafuta g'oku mazzi nabo ne gabookira y'amafuta. Sisuubira nti oba mulamu. Alina okubanga yafudde. Ku bakawonawo abasatu abaavuddewo bana be baakavaawo naye ono ye alabika mayiti alabika ye afudde. Police mwalaze ku face. Mama. Ndoza kubakaona
tasobola kubanga awonye No. Right now police eri mukuchuka ba mutwale mutwaliro ne kuba achasa katu kibalenti noyo kaona wakutano kubetwa akafuna ona yote tusubira tusaba busabe alaika alikona chiitira masha tusaba ala msasire oyo wakuna oyo wakutano oyo wakutano awo nabachali mu nyumba oyo bamuje mu nyumba kitegeza mu nyumba mukyalimu abantu kino kibere ekyo kujja bannange kuba nyumba ye bannange nadala bannaffe ba boda mulabe mutuka ya mafuta egudde giyite wala mu juice space mugireke yetereze eveo abantu basenya amafuta mukusena amafuta amafuta gagali gagenze boba mukasigiri oba gavudde mukaduka ne galumbe eno ku kimotoka manga omuli gwavudde mukaduka ne gulumbe eno ku kimotoka ne guluka gutulika abantu nebajja era sofa abantu abakauna obali abantu batano naye ngembeera mbi nnyo babadde wabantu bani kwe kyomanya bonna babaddewo nga bali mukusenezo otufuta tebawonye kubuga omuliro gwokyeza ne gumala ne gutulika you get omuliro gwokyeza ne gumala ne gutulika no tulika obwokitegeera so kyandibadde kirungi nnyo bannange bannayuganda bannange ebimutu byerekereze obulamu bwamuwendo temwerabira bulamu bwammwe ababooda bannange obulamu bwamu mubulagajjalira envuga gye muvugamu biki bye mukola mu kkubo temwefiirayo mwenna mubeera mutambulira mu kufa ssaawa bina emotoka egudde y'amafuta naawe kimanyi bunyo ndi petrooli yaayo kya omusana gwaka duka misinde beera wala kubanga naye yabadde ku kamera neyakutte footage eno yabadde agala agenda mu motoka eri alabe tani boy titani boy oba awonye olaba badde naye agenda okujjiramu so esaawa eba yakazigizigi bannange obulamu bwaffe tutwale ng'ekyomuwendo tulekerawo okweragajjalira ebyobwereere ebimu tulina obyesonyo netubireka bulesi singa emotoka ebadde ya soda nga yagudde neyebookya olwaninga yiye emotoka etukoze obi n'emotoka y'amafuta waliwo atamanyi mafuta nkyo kyetigoo kyabantu bateeka bitwalesa ebidomola by'amafuta mu nyumba ne bibatta
Nineteke chito bachimwe cha mafuta ni chivalu kila mnumba ni chimwe cha family namba yu ni chiteka kutaka. Gugenze kumoto kaina tanka meka tani mekeza mafuta mundo jiriranyi. Chabali nunachamukise moto keyo kutabaluka nesuka ne hiyo waka. Na ya era in the meantime yako zechi yako tomu nilu. Katuwa wapa geri mkumbu za rwache bintu ino blaringa. Bintu ino mbitaka kwa blurans kwa tebi kilizi wako internet. Information wete ya kanga ba te kilizi wako internet. Baga information ili positive, ili family friendly.